It is the final channel binde no. Choze ni Becky. Ama uri rege tulina oruwa lero. Gari kumana muwala choze ni Becky. Wali wachifana nye chitambula echa choze ni Becky. Ngaburi omua gamba, what happened? Where did this girl get all of this? What die? Saka nena chiso mabulunji. Neji kambi, where did the village girl get all this behind? Kwanzi which behind? Sibu choze ni Becky. Abantu wata nisoga mbanti alabika ya genda komu fako. Na beranga azimbo mubiri. Manyuwa bagamba, wali woku yuwa wo mubiri no kuzimbo mubiri. Abafubuka bibatera okuzimbo mubiri. Pastor Mondo ya kubu ulira abafubuka abazimbo mubiri che wabalo uzako. Uli wasura akazito nakula. Ngakola akanyama. Mbuna ye, avera alinacha apikira. Ii, avera pika misuwa, avera pika mikono. Wanda wasura obuzito. Na ye katinaba chara, enaku zinoba zimbo mubiri. Zinaba gamba, osoma no mwana. Nga mundo gafuburu unji. Ngira kusomeno musoburo gamba. Oh, black beauty. Munda yo mwana oyo lumalo mutikira. Obo lumalo kusomo, obo lumalo kola. Nga mwao kanyeko munsi. Oge no musu sinka nanga ya fuko mchotara. Mwagamba banaya kawunga nebi janjalo kekari kakudugaza. Enaku zinoria merechi. Kanecho zini Becky. Bafani beba buza. Senji gomu kambono. Choze ni Becky wabade waka. Asase wakuzimba mubiri. Echifana. Na wagamba choze ni Becky. Babi kasta ya mugamba. Anti nyabo vile jigaro. Osoro kusinga abana beka mpala. Yamanyira oche chokola. Yakola make up. Katiyata andiso zimbo mubiri. Choze ni Becky aina kolabo. Ni Anderson ni bali runo. Aina yo kolabo ni Anderson ni bali runo. Ye kolabo ya choze ni Becky. Mpia musoro jino onyako. Nemula bakulu imba la choze ni Becky odo. Nene chidala, abantu bebuza. Akabina kambale, oba akabina yazimbye mubiri. Akayimba bakaita kapyata. Kapyata. Aka choze ni Becky na Anderson ni bali runo. Na ye kati choze ni Becky. Figa yeyo, oba yongeremu. Oba, simanyi, simanyi. Choze ni Becky mwari mutani. Sena ye, ebisero ebisinga omukazi nga azadde asumulukuka. Choze ni Becky ke yazala. Noza kati omubiri gusumulukuse mujja kulaba choze ni Becky ngageze alinga kafe kusasira ngira tutandiso muita full figure choze ni Becky simanyi gwe chochirowoza ako ku choze ni Becky osawa kumpe ndowoza yo yageze mufako omubiri gwasumulukuse oba ebindu bine bya Lydia Jasmine hanji choze ni Becky gwato labye feso inzo gamba Lydia Jasmine ya imiri denani so ni bali runo na yesevu choze ni Becky akoze mu 2020 2020 ajikole dedala katuline 2021 katusabe no kusaba senyigo mukambo agende ndoza tulabiko choze ni Becky live ku stage nga tukube ngoma nga nefige imiride kankweka video kan assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh abenziki sendala mukama afi ebazibwe akulumizibwa wewe kitiwa amanya nedobozi mpitibwa kwinenja nati nga bulijjo tubeebaza okulikinga okusubscribinga okomentinga ebintu byaffe byetuteekayo wano ku da final channel netubasaba nate mweyongere okulikinga okusubscribinga amu nokomentinga ku channel yaffe eno da final channel bingi bituwaletera ebingi giriza ebisomesa amawulire konna tumalage kenenya netuka kakasa netuga kuletera mu butufu bwago mu bujuvu bwago oina kyotamanyi oina omuserebu wongo yagala okumanyako yonna tubikuletera ngate tubikakasiza jembudde we yenna obutakulekerayo biki byafunye yatandika atya byonna tubikuletera buzibu kibwasanze byonna wano obisangawo ebyobufuzi byonna mu bujjuvu bwabyo tubikuletera nga tetulina kye tukulekedde yogwe kola ekintu kimu subscribe da final channel ate bw'omala okulaba okomentinge n'okulikinga olikinge kubanga biyigiriza ate nga bisanyusa ntono omukisa guno okutumirako abantu bange bano wamanga hawa mukomani mutumidde konti mwagala nnyo mwagaliza birungi byerere suma ya shimi kwagala nnyo kipenzi kwagaliza birungi byerere kingi ya shirafu kwagala nnyo mukwano mkutumiddeko yonna joli nti webale jyotusake ngalo nti nsima byonna byokola baganda bange mwenna mbatumiddeko mama nnapijawo embirizi nkutumiddeko
Chala matovu emagando kwagala nnyo mukwano sinawe sikwera bidde ntumira kwa mikwano jange jonna sisobola kubamenya kino omuntu mbagala nnyo abana bange mwena batumidde konti mbagala nnyo ne ntumirako ne abanjagala n'abatanjagala mwena nti nze mbatumiddeko sibaleseyo mbakayise omwaka omupya omulungi awamu ne guno omukadde nsaba Mukama agubayiseemu mweyongere okusubscribinga awamu n'okommentinga ku Da Final Channel. Sisuka wano olunaku olwaleero sebo nange nkola mu Christmas mood. Sikoowa nnyo naye era nga mbadde nina obabuuzaako baganda bange bakwano bange banyinaze balamu sebo nange nina ba social media idiros tera okulaba abantu abampagira wagiraawo ngamba bampandikira obumeseji ne ngamba waki muwandiika obumeseji obunankubya bannaye amorede bukuti obumeseji obwo bujja kunkubya saagala ate nzije nkole vidiyo ngambe owa Final Channel yakubiddwa olwaka meseji ka Rina Keizi oba naani Rosemary muwandiika obumeseji awo obusokola obumeseji butabula abantu waliwo omukulu angambye yesheki ali obumeseji obwo mu ngambe nze bawe namba yesheki ali Ewo message obo jomba musindika na yenzi. Message obo mbutia. Olabo olide only boy of my mother ya kasimatuka. Ata nange muntu waleyo. Batinaye. Nedobu message obo mbukendezeko. Tusinge kubira ku message wansonga. Eri kutstore jemba nkoze. It is the Final Channel. Be in the know. I'm out.